Ng'okunoonyeza ku bulindo bw'ensimbi ezabbibwa mu woofiisi ya Ssaabaminisita kukyagenda maaso, ababaka abatuula kakiiko ka paaka nga kano ke kalondoola ensaasaanya y'ensimbi z'omusolo baliko ebipya bye bazudde. Omuwandiisi omuto mu woofiisi ya Ssaabaminisita Flavia Waduwa leero ababaka ago bakunyizza ne bakizuula nti ensimbi nnyingi zaafulumanga nga tewali abuuza gye ziraga, kyokka nga kigenze okuzuulibwa ng'ensimbi ezimu zayitiranga ku akawunta ya Waduwa. It came to you as 143 million. You got to know, did you? Mm-hmm. That makes two, did you? 143 million. Yes. The third time it came to you as 63 million. Did you get to know? Mr. Chairman, the two, I got to know about the two at one point. Waduwa mukwewozaako kwe oluno alusimbye omuwandiisi w'omukulu eyaliwo mu kiseera ekyo Geoffrey Kazinda, kyokka ababaka ne bamutabukira nga bagamba lwaki yali tawabula kubanga Kazinda yamusinga obuyinza. Ababaka bamukunyizza ku nsonga ezigambibwa nti yalemwa okubuuliza ku nsimbi ennyingi ezaali zifuluma naddala ezo ezaayitanga ku mukono gwe era ng'emirundi 19 gye zaalaba alipoota Ssaabalabirizi w'ebitabo nga gavumenti ng'aggyayo ensimbi. I put it to you again that you let down this country. You let down the people of Northern Uganda. You let down the government that employed you. I'm the one who even proposed to return the money. Ababuuzibwako okuli omuwandiisi omukulu Pius Bigirimana ne munne Flavia Waduwa batandise dda okubagana empawa, wabula ababaka nabo batuuse ne batandika okubagana empawa. Chairman, we must call a spade a spade. Excuse me. If it was a man, this is not a woman here. Issue. If it was a man, allow me, Mr. Chairman, to talk. Mr. Chairman. I cannot be out of Mr. order. Mr. Chairman. I cannot. You listen. Mr. Chairman. Listen, you can protest. Listen. Loss of money is loss of money, whether it's by a man or by a woman. Listen.